tuwebaze nga tugenda okuyiga. Mukama Katonda nga tugenda okuyigako beera wamu naffe mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Tuyanziza nnyo Sebadduka. The fires of hell, omuliro gwa Geyeena. Ekyokuyiga kya tutuuse ku kyokuyiga namba 10, ekitegeeza nti kaakati kwota tulengera okugiwumbawumba nga bwe tumalako n'omwaka. Kale mukwano gwange nzikiriza nga kwota eno etuyigiriza nnyo era tweyongera okugenda mu maaso. Musumba, omuliro gwa Geyeena. Subject yonna ekwata ku kufa. Okay. Subject ekwata ku kufa singa zinyo ekiyiririre. Naye okugikolamu ebyokuyiga ebimalako kwota ennamba. Oba olina okuddamu ebintu ebimu okubiggumiza. Ekyo tukizudde nga ebintu ebimu twabiyita mudda. Singa subject yali ngazi, singa twabivaako ne tugenda ku birala. Naye mu kubiggumiza muno kituyambye kubanga si subject gyetera okuyigako n'okutegeera obubi obugivaamu n'akabenje akali mu kukkiriza enjigiriza enkyamu. N'olwekyo newankubadde eddiŋŋana kituyambye okubitegeera ennyo okusingawo. Eyaleero omukadde Kyonoka yagenda otukulembera ne kamanda waffe yagenda okutulungamya nga tugoberera nga tukwata ku muliro gwa Geyeena. Tukwata ku muliro gwa Geyeena. Atyo Mukama yeebale. Naye engeri gye tubadde tujja tuyiga, abantu bangi waliwo ebintu bye beebuuza bye bataayise bulungi naddala ku Ssabbiiti eyaggwa, okubuulira emyoyo egiri mu kkomera n'emyoyo egiri wansi w'ekiki w'ekyoto. Naye bwe tunaba nga tuyiga olunaku olwaleero ku muliro gwa Geyeena, weetegereze nnyo, kiyinza okukuyamba n'ekyokuyiga kiri okwongera okukyekenneenya obulungi nti byali bifaananyi Yesu byagezaako ng'agezaako okunnyonnyola omwana w'omuntu ku ebyo ebitegeerekeko obulungi. Omuliro gwa Geyeena kyeki? Era bw'osanga nga waliwo ekiwandiikiddwawo ekiwandiiko nti omuliro gwa Geyeena kiki ky'otegeera? Ese Musumba. Mu Bayibuli mulimu omuliro gwa Geyeena gumu ku nkomerero oluvannyuma lw'emyaka 10,700 guwedde. Sitaani ne bamalayika be n'abantu abatakkiriza Yesu, Mukama agenda kusindika omuliro okuva mu ggulu gujje gubookye gubasaanyewo gubazikirize, kwe kufa okwokubiri. Ogwo gwe muliro gwa Geyeena gwe tumanyi. Kwe kufa okwokubiri ate okw'emirembe. Naye enjigiriza enkyamu naddala ezo eziyigiriza nti omwoyo alina omuntu omwoyo gutafa, ze zajja n'ekirowoozo kye tutamanyi gye baakijja nti waliwo omuliro oguli wansi eyo ogwaka. Abafa nga tebakkiriza Yesu gye balaga ne gubakalanga emirembe n'emirembe. Naye ekyo tekiri mu Bayibuli. N'olwekyo gwe omuliro gwa Geyeena nga bwe tuguwulira ne bwe tugumanyi mu Bayibuli. Etegeeza Musoma nga wannyonnyodde nti omuliro gwa Geyeena gugwa omulundi guki?
gumu. Kati omuliro gwegeyene bwe guba nga guliwo omulundi gumu, abayigiriza Musumba agambye nti nno tebamanyi, tekiri mu Bayibuli ekyokuyigiriza omuliro gwa geyene oguli eyo ogusenkenya abantu mu ngeri yagwo empola mpola, tekiri muki, si kiwabuwandiike. Kitegeeza nti enjigiriza zino zaavaawa, enjigiriza efaanana bwetyo yavaawa. Enjigiriza eno omutandisi waayo yennyini ye Sitaani. Za bulimba. Ye Sitaani. Then naafunayo abalala ne batandika okukola ki, ne ziyingira mu bantu, naye nga Sitaani ye mutandisi waazo. Webale nnyo, webale ddala. Enjigiriza eno bwe tugenda okugyetegereza, tulaba nga emaamidde kumpi ensi yonna. Kiki ekyagireetera ddala okumaamira ensi yonna nebeera ku bunkenke mu nsonga y'emu eyo? Ebimu ku bigireetera okuba nti emaamidde ensi, nga bwe twayiga wiiki ewedde nti waliwo engero ezimu oba ebyokulabirako ebimu ebiri mu Bayibuli naye nga byakozesebwa ng'ekifaananyi, naye kati ffe abamu abasoma Bayibuli ne tutalaba kifaananyi, ne tulaba ebintu nga bwe biri mazima gaabyo, nga ebigambo nga bwe biteekeddwa muno, ne tutamanya nti lugero olulimu ebyokuyiga bye tulina okuyiga. Okugeza twalaba olugero lwa Laazaalo n'omugagga, naye kati ne mu lesoni eno waliwo olugero era ekifaananyi kye twalabye mu Isaaya 66:22 ku nvunyu etafa, naye nga ekimu ku bituleetera okulowooza nti waliyo omuliro gwa Geyeena y'engeri gye tutwalamu ebyawandiikibwa bino nga tubisomye, senga tuba tetubitegedde mu butuufu bwabyo. Ekyo ne kireeta enjigiriza eno okusaasaana ennyo n'okuteeka abantu ku bunkenke olwa Geyeena. Ekimu ku byo. Omulala ne background yange oba tradition, okugeza bwe mba wenkulidde nga bye bayigiriza nga tewali Bayibuli naye nga bayigiriza bwe batyo nti bwenfa ngenda mu Geyeena oba omwoyo ne gugenda mu kifo ekyokwesiima, nkula ebyo bye mmanyi kubanga bye bakola ki, bye banjigiriza. N'ekirala Yesu olulala yayogera ku Sitaani n'agamba nti laba omulangira afuga ensi enajja, naye amuyita afuga ensi eno. Bw'aba nga yatandika obulimba buno yalina ekigendererwa, ate okuba nga yabusaasaanya ne buyingira ne mu kkanisa munda, naaba nga kyeyagenderera akifuna mu nsi, akifuna mu kkanisa, asiiga Katonda enziro, akikozesa okutyobola obwakabaka bwa Katonda n'okubudibya. Kiriko awujja. Ekitegeeza nti omuntu okulokolebwa ateekwa kuba nga afaayo okunoonya mu kigambo kya Katonda, kubanga awujja waakola ki? Waali. Otyo njagala tugende butereevu ku bigambo bino omukyalo omu byaleese nti envunyu etekola ki? Ezitafa. Kubanga boogera ku Geyeena, ku muliro gwa Geyeena, ate tugenza okuguzuula nga gulimu envunyu ezitakola ki? Tetumanyi nvunyu eyo yakolebwa mu mubiri gwa kika ki? Geyeena gyeri eyaka emirembe ki? Ate waliwo n'envunyu etakola ki? Etafa. Naye ebigambo bino Mukama waffe yabikozesa. Kyabo kya Mako katusomye. Mako 9:42.
na buli muntu anesitazanga omu ku abo abato abanzikiriza waakiri oyo okusibibwa olubengo olunene mu bulago bwe asuulibwe mu nnyanja mukono gwo bwe gukwesitazanga okutemangako waakiri ggwe okuyingira mu bulamu ng'obuliddwako ekitundu okusinga okugenda mu geyeena ng'olina emikono gyombi mu muliro ogutazikira. Envunyu yaabwe gyetefiira so n'omuliro tegukola ki? Teguzikira. Ebigambo bino Mukama waffe yennyini yabyogera. Yali ategeeza ki? So mbadde nsaba okasobe konna okamaleyo okutuusa ku lunyiro lwe. Kale n'okugulu kwo bwe kukwesitazanga okutemangako waakiri ggwe okuyingira mu bulamu ng'obuliddwako okugulu okusinga okusuulibwa mu geyeena ng'olina amagulu gombi. Envunyu yaabwe gyetefiira so n'omuliro teguzikira. Egyo ebiri. N'eriiso lyo bwe likwesitazanga olijjangamu waakiri ggwe okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda ng'oli wattulu okusinga okusuulibwa mu geyeena ng'olina amaaso gombi. Envunyu yaabwe gyetefiira so n'omuliro teguzikira. Egyo esatu. Kubanga buli muntu alirungibwamu omuliro omunnyo omulungi. Ndowooza tukomyawo. Kubanga buli muntu agenda kulungibwamu omuki omuliro. Kategerekese bulungi. Mukama waffe kiki kye yali agenderera okuleeta enjigiriza eno mu bayigirizwa be? Ese omusumba Dennis awanise Sabiti yayita mukyala mukadde Hanifa Kabiito yatuyigiriza ku kigambo ekyo kye bayita literal. Bwe twali tusoma literal nga kitegeeza nti ekintu ekiri exact oba ekituufu oba ekyaddala. Bwe twali tusoma ku sitole ya Lazaro n'omusajja omugagga oyo batuuza ekibuuzo nti biki by'olabamu eyo sitole ebikukakasiza ddala nti bye tusoma tebiri literal oba tebiri exact oba si bya ddala oba kifaananyi. Ne bwe tuba tusoma olunyiriri luno tulina bye tulabamu ebitulaga nti Yesu bye yali ayogera kyali kifaananyi, yali alina kyakola ki kyategeeza. Katubenje okusabira abo bannange mu lunyiriri luno tulondolemu ebiraga nti Yesu byayogera kifaananyi, yali alina kyategeeza ekirala. Nsumba bw'ogamba nti eriiso lyo likuleetera obuzibu balijjemu wakiri oyingire mu bwakabaka naye ng'oyingidde kwemanyira nti kifaananyi bwe bajjamu erya kkono terisigala nga likyalaba biri liba liraba bulungi. Ekyo kifaananyi awo okakasiza nti kifaananyi kubanga erimu erisigadde olisobola okulaba ne lituukiriza abiri kyegabadde kagenda okukola ki. Era nange nnyongereza ku liiso bwe mbanga ngalina abiri nga gombi gakola kizibu okulabisa erimu. Kitegeeza gombi gaba gakoze eki galabye. So kati baba balina kujjamu ameka gonna abiri. Emikono gwo bwe kwesita bwe mbeera mubbi ne batemako ogwakono bamponya obubbi ogwaddyo tegusigala nga gubba ye omukono gwe gubba ye omukono gwe gubba bandi gyemu mutima balina kunkuula mu mutima omukono si gwe gubba si gwe gusitula atyo bebale nnyo tukitwale nti abatalina maaso teboonoona mu birowoozo. Yesu kiki kye yali agenderera? Yes, that's the question. Nze bwe ndowooza nti kye yali agenderera kwe kulaba nga tufuba nnyo okulaba nga tewali kitusubya ggulu.
obutakkiriza kintu kyonna kwekiika mu kkubo lyaffe litutwala mu bwakabaka obw'omukulu. Yes. N'olwekyo abatheologi abawandiisi kyebabagamba nti Yesu yakozesa enjogera eyaliwo ku mulembe ogwo bagitanga hyperbole. Hyperbole kwe kusavuwaza ekintu, to exaggerate something, naye osobole okugyayo amakulu amazito. Tokkiriza kintu kyonna kwekiika mu kkubo lyo ery'obulokozi ery'okuyingira mu bwakabaka bwa Katonda. Okay, weebale nnyo bali eddala, naye ne kino tukitegeere nti envunyu ezitafa ng'ate nvunyu kikaaki nakyo okusinziira okutwagala okwongera okunyweza ekifaananyi. Nvunyu kikaaki yali eyogerwako etefa era ani agiwa obulamu obwo obw'okubeerawo nga tefa mirembe n'emirembe era ekole ki? Mukadde yogedde ku nvunyu. Bwe ndowooza ku nvunyu eno, envunyu erya bivunze. Kitegeeza senga mba nfudde leero ne banteekayo etandika okulya ebivunze. Naye bw'eba tefa kitegeeza ne gwalya takola ki? Taggwaawo. Avunda taggwaawo. Awo nzeno ne kindetera okulowooza nti envunyu eno gwe mwoyo guli ogutafa ogulowoozebwako. Etegeeza Emuleesoni bwe baagamba nti abakkiririza mu mwoyo ogutafa, envunyu eno gye bayita omwoyo ogutafa. Envunyu yeeyitibwa omwoyo ogutakola ki? Ogutafa. Sebo wabaddewo ekibuuzo wansi wano. Alina kaabuuziza. Abuuziza nti envunyu bwe batefa yo kuwaayo teba n'omwoyo ogutafa. Erabika nayo erina omwoyo naye ogutafa. Namba 1 kyenabuuza nti ani agigabira obulamu ne gw'erya. Envunyu eno bw'eba erya mubiri oba erya mwoyo? Kubanga bagamba omubiri gufa. N'abakkiriza nti omwoyo tegufa, bakkiriza nti omubiri gukola ki? Naye envunyu erya mwoyo oba erya mubiri? Erya mwoyo ogutafa oba mubiri. Nze ndowooza nti erya mubiri kubanga ate omwoyo enaagulya etya? Guli mukka mpewo obuwewo enaagulya etya? Nti twalaba nti omwoyo ye muntu. Yes, ebikola omuntu bibiri. Omukka n'omubiri. Kati kitegeeza erya mubiri kubanga guvunda. Bwenfa omukka gunzibwamu ne guli byongera kakasa nti kino kifaananyi. Kifaananyi kyongera kutukakasa nti ki? Wano yadde agezaako okulaga n'agamba nti ku nkomererewo ekintu kimu ku bibiri. Bwe twolowooza ku geyeena ne tulowooza envunyu etefa n'omuliro ogutazikira. Wano Katonda Yesu yennyini yali atuwa bifaananyi. Naye tuteeka okukitegeera nti mu bulamu buno mwe tutambulira Yesu yatuwa ebintu bimeka? Bibiri. Okubeera n'obulamu obutaggwaawo oba okufa emirembe n'emirembe. Tewaliwo ali wakati nampa weekola ki? Wengwa. Olwokubanga tewaliwo nampa wengwa, bw'otoba ku kituufu ekya Bayibuli nga bwe nnyonnyola obeera ku kikyamu, Setaani kyakola ki? Kyayigiriza. Kirayo kitegeeza nti ekigambo kya Katonda bw'oba osoma oteekwa okukozesa amagezi okukitegeera, ky'osoma kifaananyi oba kyaki kyaddala. Setaani akozesezza ebyawandiikibwa asobole okusuula abangi mu geyeena. Kati nga tumaliriza mu bufunze kyabadde bategeeza envunyu zino obutafa, bategeeza nti tezivaawo oba tezifa nga tezinnamaliriza mulimu guzireese ogw'okusaanyawo omubiri ogwo.
omuliro gwa Geyena kikyadde ky'okuyiga omutwe gw'ekyokuyiga gwonna omuliro gwaki Geyena twabuzza Geyena kyeki ne tukiddamu twagala twongere okutegeera omuliro guno guliwo kati oba gugenda kubaawo ku nkomerero webuma nga twalabye nti no gwakubeerawo ku nkomerero lwaki gwogerwako nnyo mu kiseera kino nti omuliro guno lwaki gwogerwako nnyo mu kiseera omuliro guno gwogerwako nnyo mu kiseera kino nga bwe watugambye ku ntandikwa nti abamu tetufuddeeyo kuyiga byawandiikibwa ne tugunjaawo enjigiriza eyaffe ate neebuna oba neekwatayo nga bwe twandigambye kati olw'okuba nti abantu abangi kye bakkiriza oluusi abasinga ne tukitwala nti kyekituufu naye nga bayibuli si bweyigiriza okanywezezza nti tetutaddeeyo mwoyo kuyiga bukulu bwa kigambo kyani kya Katonda ogenda okukakkana nga tumaze gatambula bwe tutyo ebirala tusobola okubikolerera kyekibi ennyo muntu anoonya ensimbi n'ayimirirawo naye okuyiga ekigambo kya Katonda ne kimubeerera kiki kizibu ayagala kukiwulirira ku kuteesa ayagala kiwulirira ku muki ku musumba mwali mukigenderedde si kyekireeseewo enjigiriza enkyamu ekibuzo kyekyo wabuuzizza okubukala mu bantu bonna mu nsi yonna tetukkiriza muntu tetukkiriza Katonda ago ge maki ge mazima enjigiriza enkyamu kyevudde egenda yeeyongera okukola ki okubuna naye bwe tubadde nga twogera ku Geyena mu kitabo kya Malaki essuula ey'okuna yayongedde okunyweza ensonga eno kubanga laba olunaku lujja lwokyanga ekikoomi n'abamala bonna nabo bonna abakola obubi bali babisasiro awo olunaku luli olulibookera ddala bw'ayogera Mukama ow'eggye obutabalekerawo kikolo newankubadde ettabi musumba sebo wadde ogezaako okwogera ku muliro guno ogwa Geyena nti gugenda kubeerawo omulundi guki gumu mbadisaba era oyongera okuttaanya ku ensonga eno tugiveeko agambye nti ku lunaku luli bano bamwoyo gutafa Geyena eyaabwe eyaka buli lunaku tetumanyi we yatandikira tetumanyi yagitandika tetumanyi na gyeri naye Malaki agambye nti ku lunaku luli gulibookera ddala ate bwe guli bookya tegugenda kubookya mirembe na mirembe agambye nti gugenda kwokya gubasaanyizeewo ddala ekikolwa ekikwatagana n'empisa za Katonda kubanga newankubadde agenda kubonereza obubi n'ekibi n'ababi tagenda kubabonereza mirembe na mirembe naye mu kwagala agenda kubabonereza baveewo bawummule bafe biggwe ebale nnyo bwe ntegeera Malaki bwe ntyo agambye tagenda kubalekerawo kikolo newankubadde ettabi ekyo nno kitegeeza nti ekibi kyakusaanyizibwawo ddala ekikolo kyekirwo tine sitaani yennyini kubanga twalaba nga yentandikwa y'obulimba buno oba kyekikolo ky'obulimba kwe busibuka ne bulyoka bukola ki bubuna ku muliro ogwo gwe tusomako ogwo gugenda okukolezebwa ku lunaku luli gugenda kusaanyaawo sitaani ne bamalayika be ate ettabi lyeriruwa be baffe ba agents ba sitaani kyenasoose okulaba ekikakasa nti omuliro guno tegugenda kubeerawo gwa lubeerera bwe tudde tusoma mu Yuda 7 baatulaze nti omuliro guno bagwese ogw'olubeerera gwasaanyaawo seba akatusomere nga Sodoma ne Gomora n'ebibuga ebyaliraanawo
bwe byayendera ddala okwenkanankanana ne bikyamu okugoberera ng'omubiri omulala byateekebwawo okuba ekyokulabirako era nga bibonerezebwa n'omusango ogw'omuliro ogutaggwaawo. Boogedde ku muliro ogutaggwaawo. Bw'ogamba nti omuliro guno gugenda kubeerawo olubeerera, wano batugambye omuliro guno gutaggwaawo gwayokya Sodoma ne Gomora. Naye Sodoma ne Gomora saawa zino tebikyaliwo. Kye baali bategeeza nti okugamba nti omuliro guno gutaggwaawo bali mu results ebivaamu nti bwe gusaanyaawo gusaanyizaawo ddala. Era bw'ogamba omuliro guno teguggwaawo, Katonda ekifaananyi ky'oba osiize obanga agamba atuuleyo waggulu n'asanyuka ng'eno we gubookya lubeerera eno we bakaaba we bakola kiyenga ali eri muki musanyufu, so nga Katonda waffe wakwagala. Webale nnyo, omuliro tegugenda kubeerawo oba teguliiwo kankano. Nekino tukinyweze ti omuliro kankano tegukola ki? Teguliiwo lwa nsonga mu lubereberye 19:24 omuliro ogwayokya Sodoma gwava mu ggulu. Katonda yagusindika ne gujja ng'ekibonerezo. Mu kubikkulira essula 2:9 nti omuliro ne gukka kuva mu ggulu eri Katonda ne gubasaanyaawo, ne gujja ne gwokya ensi yonna ne gugisaanyaawo. Si muliro mu nsi muno ogwako emirembe n'emirembe. Namba 2, mu bulamu buno obwa bulijjo oluyira bwe lukoleera ne lwokya ekibira oba ne lwokya ekisambu nga tewali azikiriza, ddaaki luzikira. Kuteesa ki ekiruzikiza? Kubanga birwokya omuliro gwe lwokya biweddewo kasita biggwaawo nga guzikira gukoze omulimu gwabyo. N'olwekyo nga Dennis bw'agambye everlasting fire, everlasting ekwata ku results eziva mu muliro kyegukoze. Bwe kuzikiriza ekibi n'obubi tebigenda kudda emirembe gyonna, naye process ey'okuzikiriza yo erina weekoma ng'ebyokebwa bikoze eki? biweddewo. Ebiweddewo. Webale nnyo Musumba, webalire ddala. Nekino tukitegeere, Katonda yatonda omuntu ng'amwagala era talina ssanyu lyabeeraawo ng'asanyuka omuntu oyo afe abeere mu geyeena. Ng'era bwe kiri mu Ezeekeri yagambye nti mbagamba nti nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama Katonda, sirina ssanyu lyensanyukira okufa kw'omubi, wabula omubi akyuke ave mu kkubo lye abeere mulamu. Mukyuke okuva mu makubo gammwe amabi, kubanga mwagalira ky'okufa, aye ennyumba ya Isirayiri. Kikyategeeza nti Katonda ow'okwagala, Katonda atayagala nze nfe, tayinza kuteeka omuliro kubeera nga ntunulako buli kaseera nga ndi mu kubengeya. Tugenze ku kyokwegeekera olinaku buyire mbayakwongerako katono. Kino kyekibi ekyenjigiriza enkyamu, ke kabenje akali mu njigiriza enkyamu. Kuba akafaananyi omuntu yawangaala emyaka 6 n'akola ebibi bya myaka 6, Mukama n'amusasulira biliyoni, Mukama n'amusasuza biliyoni, myaka biliyoni, asasula bye yakolera mu myaka 6. Kifaananyi ki kyekikuwa ku Katonda? Ekifaananyi kyenfuna nti Mukama agenda n'atulayo n'alaba nga oba omuliro gukendedde n'ayongera mu kutufuta. Mukama n'alaba nga Sitaani yakyawa nnyo Katonda, ekifaananyi kye n'akyonoona. Enjigiriza zino tuzogerako ng'abasaaga, naye nga za bulabe ate zibunye wonna.
abamu n'okuzoogerako obwogezi bakunyiigira naye lwakuba tebategeera makulu gaazo nekivaamu nga tukyali ku nsonga y'emu kubanga egenda eranda mpola mpola kakati tugendedde dda ku nsonga eno nti abatukuvu abali mu purgatory purgatory kyeki nnyo purgatory bwe twabadde tugiyigako twalabye nga kyekifo njagala osooka onnyonnyole purgatory si kugiyigako njagala onnyonnyole purgatory kyeki purgatory kyekifo awasunsulirwa nti ono asaanidde eggulu ono agira alindako ono agende butereevu mu muliro kiri luddawo ekyo kiri luddawa tukkiriziganya kati sooka tubuuze tukkiriziganya n'ensonga eyo nedda ssebo obuuziza ekibuuzo purgatory kyeki akati ono akinyonyola ng'ekiriyo purgatory kyeki kyekifo ekirowooze nze ndowooza ssebo yabadde mutuufu bwagamba tikisomako Dennis era twayize okitegeera nga okitegeera otya singa osanga bawandiisa awo ekigambo nti purgatory era kati gwe mu kwetambulira kitegeerekeka purgatory kiki kyotegeera era kino kyentegeera ssebo ekigambo purgatory kitegeeza page okubeera page tikitegeeza okusalibwako osunsulibwa olongoosebwa kyekigambo ekyo kyekitegeeza mwekiva purgatory kiva ku kigambo okusalirwa oba okugenda omugibwako obuki obuntuntu obukubaddeko ng'emmwanyi bwebeera ne bagiwaggulira ne bagikola buki esobole okubala obuki obulungi ekyobwedda kyenoonya mwebali nnyo eyo puriga wetuwagulirwa okugigako tusalirwa tutya nyabo baani okusinzira kati nga bwewayize ekibuuzo kyo kikaluba ngeri nyokibuuza bwe tukinnyonnyola twayize bikyuka nyonnyola nga bwewayize twayize nayize nti mu purgatory eno waliyo emyoyo egiriyo nayo njigiriza eriko ensibuko era baatuwadde reference wano nti yava mu the Catechism of the Catholic Church ng'ennyonnyola nti olw'ekisa kya Katonda bwe tuba tufudde ababadde nga ebikolwa byabwe bulungi bayitawo obuyisi ababadde nga mu bulabulamu emyoyo egyo nga giterekebwawo mu purgatory gisooke gisunsulwe gisalirwe bulungi paka lwe gisaanira naye ng'okusaanira kwagyo kuliko obukwakkulizo tisenga mba nfudde naye nga mbulamu okuyitawo obuyisi abantu bange eno bayinza okunsabira webale nnyo sebo musumba bwabadde ng'oyiga ku purgatory walabye emitendera emeka egiri awo kati emitendera egyesatu gyenjagala sebo onnyonnyole ebiri bagimaze ogusembayo bw'oba weyisiza bubi nnyo mu nsi muno gwe bw'ofa ogenda directly mu geyeena nga weeyisa bubi tukupimira kuki sooka olinda akatono nnyo musumba okweyisa obubi tukupimira kuki sakalamentu tosaba ku sande towaayo bulungi ndobolo n'ebigenderako kale genda maaso simanyi kubanga siriyo naye oyo bw'afa agenda butereevuwa mugeyeena ate omulungi ennyo
okusinziira ku standard eyateekebwawo abaayiiya kino bwafa agenda directly mu kwesiima naye ono atambuddeko obulungiko midioka naye natagira gwe wateeka mu muliro yali wakati awo webasalira ebimutaasa bagambye 3 paayo kimu kubonaabona wabonaabonera eri mu purgatory ng'okubonaabona kwe nga asumusibwa ekyokubiri abasigadde eno tuyinza okuwaayo essaala ku lw'omuntu oyo tumusabira eyokusatu tuyinza okugula misa ekitegeezwa okubaako nekyowaayo mugyeko esente esaala ezaffe nze nyinza omugulyayo indulgensia mu linnya lye nyinza okugula misa ekitambiro kya misa okusinziira ku kasente koolina obungi bwako obaoliawo naye naava mu kubonyeza nasobola okuva mu kifo kino n'agenda kinerabidde okubuuza tumanya tutya nti aweddeyo avuddeyo tibimala ekibuuzo kikyajja musumba kikiddiremu awo kakati tukiddiremu awo tumanya tutya nti avuddeyo ngenda nembuuza kitaffe mu katonda nti owaaye kiri kitya n'agambye esaala zigenda zikola n'akasente kakola omutwe gwavuddeyo yongeramukko bavaayo bitundutundu paka lwavaayo yenna eno njigiriza nga bwe mwayogedde nti sataani si mulungi njigiriza enzibu kubanga bwe tuba nga twasoose ne tulaba nti omwoyo gwe gugenda mu ggulu si weewaawo era tusuubira nti omwoyo gwe gugenda muki gwe gwandibadde gugenze mu purgatory ate kakati bagambye nti avaayo bitundutundu tegeeza omwoyo bwe gutuuka eyo negweteekako ennyama mbajjagala mbuuze bwe gutuuka eyo gweteekako ate ennyama ne gutandika okuvaayo ebitundutundu nga bw'oyogedde tuli ku purgatory banaye temwerabira kade tugende basebe tugende maaso lwanso eri abatuwuliriza abakkiririza mu bintu bino tetwagala kuwulikika nga abajerega naye byetwogerako naffe tusoma bisome nze nina akatabo akayita enkuluze y'ekereziya mwebiridde nesi byabadde ayogerako naye titwagala kuwulikika nga abagira wawaawo musumba mbadde njagala kubasomerayo akantu kano katono nnyo katikisimu y'ekereziya katolika nambulukufu bulungi ku nsonga ya purgatory abo bonna abafiira mu kisa kya katonda n'omukwano gwe naye nga tebalongooseddwa ddala bulungi mazima bakakasibwa okulokolebwa kwabwe okw'obulamu obutaggwaawo wabula bwe bamala okufa bayita mu kulongoosebwa basobole okufuna obutukuvu obwetaagisa okuyingira essanyu ly'eggulu eno ye katikisimu ya kyaki ya katuliki eyawandiikibwa mu New York 1955 bino ebigambo bitegeerekeka buki bulungi naye bayibuli yennyonnyola etya ku nsonga eno njagala nsomere mubuulizi essuulamu ey'omwenda olunyiriro lw'ekkumi mubuulizi 9 olw'ekkumi annyonnyola ng'agamba nti buli kintu omukono gwo kye gulabanga okukola okikolanga n'amaanyi go gonna n'amaanyi go kubanga tewali mulimu newankubadde okuteesa newankubadde okumanya newankubadde amagezi mu magombe gy'ogenda ekyo kitegeeza ki ekitegeeza nti akakisa nina kamu nga nkyali mulamu okwetereeza teriiyo agenda kusaba ku lwange omusango gwange gunveeko kubanga naawe wennyini n'okutegeera tokola ki
ekituleetera okutegeera ekigambo kya Katonda magezi naye bw'omala okufa amagezi oba tokyagalina teri asobola kukuyimiririrawo okuva ku standard eno gy'obaddeko okugenda ku standard endala. Njagala Musumba wumba purgatory. Mwezeke yagambye nti omwana tavunaanibwa omusango gwa kitaawe ne kitaawe tavunaanibwa musango. Emmeme eno naye ekola ki? Yeefa. Bwe mba nfa temuyinza kuyima eno ku ttale ne munsabira. Mazima. Number 2, bwe mba nafa nange siyinza kuyima gye ndi oba ndi eri mu paradise ne nsabira abali eno. Ne tukiwulira nnyo si bituufu tebiri mu Bayibuli. Obulamu bwe tulina n'omukisa gwe tulina tulina kugukozesa nga tukyali balamu. Kizito omuto omutuukirivu otusaabire awo wekiva. Tolabanga kikyamu nnyo olwo Yesu alina atugasa ki? Yesu tumutaddewa. Kyenavudde ngamba kuva ku lwereberye nti enjigiriza zino ezirabika ng'ez'olubalaalo enkyamu zirimu obutwa obutayogerekeka. Tubimanyira ne bifuuka traditioni naye nga bw'ogenda okutuula obisule nga lesoni eno bwekoze si mazima. Birimu obutwa obugenda okuzikiriza abantu. Musumba olwakadde bannaye tufunze kuba ndaba tusigaza eddakiika 9 zokka. Wadde wana akantu ke nadde njagala tutunuulire nti ensobi zino okugeza nga purgatory oba okwokebwa emirembe n'emirembe gyonna giyigiriza ki ku bukulu obw'okuyigiriza? Lwaki ekyo kye tukkiriza kikulu nnyo so oyo gwe tukkiririzaamu kyokka? Lwaki ekyo kye tukkiriza kikulu nnyo? Doctrine enjigiriza ye tutuusa ku Kristo ne tumukkiriza yalokola yawa obulamu. Naye okutegeera obulamu buno n'engeri gy'atulokolamu tukijja mu njigiriza entuufu ey'amazima. Mulitegeera amazima. N'amazima gali bafuula baddembe. Tugenze ku lusuku lwa Katonda omuli emyoyo ejambuddwa emibiri. Dennis, wayiza otya ku nsonga eno? Olusuku lwa Katonda omuli emyoyo ejambuddwa. Mu bufunze baatugambye nti enjigiriza eno bo omuntu bw'afa omwoyo gwe gugenda mu ggulu. Ekisooka enjigiriza eno ejjawo obukulu bw'okuzuukira kwa Yesu Kristo n'okudda kwe. Kubanga kiba kitegeeza ajja kuba teyeetaaga kola ki? Kudda. Kubanga bwenfa era ngenda eri mu Geyeena oba mu ggulu aba teyeetaaga kola ki? Kitegeeza ejjawo okuzuukira kwa Yesu Kristo. Ebyandikwa byatujjiddeyo ki? Tufunze kati ebyawandiikibwa byatujjiddeyo nti abali mu ggulu tumanyi waliyo abantu babika 3. Waliwo abaagenda obutereevu nga bakyusiddwa bukyusibwa nga Enoka ne Eriya. Eriyo abo abalega ku kufa naye ne bazuukizibwa okugeza nga Musa. Then eriyo n'abazuukira ne Kristo. Kati egyo emyoyo ejambuddwa mu Bayibuli tegirina bwe gyogerwako nti gyegiri egy'abagundi n'egy'abagundi. Egisigadde egyaffe tukyali nagyo. Bwe tufa ne twebaka nagyo gyebaka. Bw'alidda ku lunaku luli. Omwana yambuuzizza ekibuuzo. Nambuuza nti njawulo ki eri wakati w'omwoyo omutukuvu n'emyoyo gino egyogerwako? Kinnyonnyole ensonga etugiveeko. Dennis, njawulo ki eri wakati w'omwoyo omutukuvu n'emyoyo egikola ki? Egyogerwako. Simanyi oba ekibuuzo kyange kitegeerekese.
Musumba ekibuzo kitegerekese naye nga Dennis kamala okukitta kangezeeko omwoyo mutukuvu Katonda is God yaliwo ng'ensi eno ekola ki etondebwa then gino emyoyo emirala gye bagamba twali tuyiga lesson eno nga twakagigulawo nti omuntu akolebwa ebintu bibiri omubiri n'omukka omulamu. nze Sebadduka sirina mwoyo naye ndi mwoyo. Omwoyo kitegeeza nino omubiri n'omukka omulamu gwenkoti gwenzisa bwenti bwensobola okugezaako kifunza. Musumba funze tugende okudebuwolo tugeze. Omwoyo omutukuvu Katonda naye tetumanyi embeera ki abeeramu. Oba alina amagulu oba ali mu shepu ki. Kaakati nabano bamwoyo omulamu gutafa. Tebatunyonyolanga bulungi omwoyo ogwo ogutalina mubiri gutunula gutya gulinga mpewo kikaka teri akimanyi. Wewa teri akikola ki? Naye mu lesson bagambye mbu guyinza okubeera ekikaka ekyo oba guyinza okwambala omubiri ogw'omwoyo. N'omubiri ogw'omwoyo tetumanyi bwe gutunula kuba tetunnagulabako. Mukano gyange abaagalwa abatuwuliriza twagala atunywerere ku kigambo kya Katonda kubanga kyekyokka ekiyinza okutuyamba okutambula mu nsi eno nga tutegeera okwagala kwa Katonda ate era n'ekisaaki tusobole okutuuka ku kuwangula. Pawulo Peetero bwe yali nga ayogera mu bikolwa by'abatume 2:29 yagamba nti abasajja abooluganda nnyinza okwogera n'obuvumu mu maaso gammwe ebyabajjajjaffe omukulu Dawudi nti yafa n'aziikibwa n'amalalo ge gali waffe ne kankano. N'amalalo ge gali waffe ne kankano. Dawudi ekimufuula omulamu oba gw'oyita omwoyo gwe mukka ogwamukola ki? Ogwamuvaamu. Naye bwe gukuvaamu omukka gufuuka mbuya. Wano mu Buganda bagamba nti Dawudi zembuya gekazaaki engoye n'okwebaka n'oziikibwa. Twakitunuulidde era ne tukimanya nti omuntu bw'afa tewali kirala kimusiga. Dennis ayogedde n'agamba nti omuntu akolebwa ebintu bimeka? 2, omubiri n'omukka. Tewaliwo kyanjawulo kirala kikuvaamu ekigenda eyo ne kibuuka ne kibeera eyo nga kiri mu geyeena oba kiri mu kifo ekyokwesiima. Tulindirira bulindirizi kudda kwa Mukama waffe nga bw'onoosoma mu kubikulirwa essuula emu olunyiriri 18 wagambye watya? Nina ebisumuluzo by'okufa ne magombe. Webale alina ebisumuluzo ebyokufa n'ebyawa n'ebyemagombe. Olwokubanga yalina ebisumuluzo ebyokufa n'ebyemagombe oyo yekka yalina nti era omulamu era nali nfudde era mandi mulamu emirembe n'emirembe era nina ebisumuluzo ebyokufa n'ebyemagombe. Oyo ye mulamu era yagabira abantu obulamu era ku nkomerero agambye nti agenda kukomawo atwala abaana be abobulenzi ab'obuwala. Musumba njagala ofunze otusabire n'okutusabira sewo. Omusaaziti yagambye nti history y'abaana b'abantu erina abantu abakulu babiri. Asooka ye Adamu. Mu Adamu twafunamu kibi nakufa. Adamu ono ali litaro oba taliiwo nakyo kifaananyi ye waddala waali ye waddala. Katonda mu kisa kye mu kusaasira kwe n'asindika Adamu owookubiri n'atuteeka mu Adamu oyo okuzzaawo obulamu. Adamu olubereberye bwe yakola ki? Bwe yasuula obulamu buno Yesu bw'aleeta bulamu butaggwawo bwawa abantu abafa. Obulamu buno tebulina mulala yenna nga bwe twasomye mu Yokaana ekyolubereberye nti alina omwana
yalina ki obulamu talina mwana talina bulamu. Tewaliwo nsibuko ya bulamu butagwawo ndala okujjako mu Yesu Kristo. Ekibuuzo we kijjira okakasa otya nti olina obulamu obutagwawo? Kubanga mukyala Kabiito yatugambye nti kakyasi kakozesa nkyali mulamu. Nteeka okumanya nti nina omwana, nti nina obulamu obutagwawo nga nkyali ki? Nga nkyali mulamu. Kakati gwe kuteesa obulina obulamu obutagwawo mbulina. Okakasa otya? Kubanga ntambula naye, nkola byayagala. Okakasa otya nti omulina? Kubanga yatulabudde dda tokkiriza ekintu kyonna okwekiika mu kkubo ly'okufuna obwakabaka. N'olwekyo kyenva nkibuuza ng'otudde awo ng'osiriikiridde nkijje ku kuteesa naffe ffena kitukwatako. Okakasa otya nti olina omwana n'omanyira ddala nti nze ng'osobola okwogera nga Pawulo nti nwanye okulwana okulungi nsigazze eki? Kimu. Okakasa otya? Tunulira omusomesa wuuyi. Okakasa otya? Nze nkimanyi mulina naye okuba nti ndishuwa nti ngenda lwakisa. Wayigako lesson y'emu eya okumukwata kuki ku bwoya okulaba oyo atalabika. Nze nkimanyi mulina yadde kubanga baatugambye mu lesson nti obulamu obutaggwawo bugenda kuweebwa abali mu Kristo. Ate nga nange nkimanyi ndi mu Kristo, personal experience gye nnina naye olumu sisobola ginnyonnyola. Webale nnyo. Tulowooza nti okubeera mu Kristo singa tukwata ebiragiro bye n'ekigambo ki, kubanga ekigambo ki yettabaaza eri obulamu bwaffe. Olwekyo bwe libeera nga yettabaaza tuba tumulina bwoya. Tuba n'obukakafu. Maliriza. Katonda kitaffe omulungi, tukwebaza kubanga watusembereza omukisa ogw'obulamu obutaggwawo bwe twafiirwa mu Adamu. N'obuleeta nga tebusinziira ku ffe naye businziira ku ggwe nekyewakola, kyekirabo kya Katonda. Ffe twakikkiriza olw'okukkiriza nga tugoberera ebyawandiikibwa. Tetulabako na maaso, tetukwatako na ngalo ez'emikono, ne tukwasako engalo ez'emitima gyaffe. Kkiriza okukkiriza kwaffe otunyweze mu bitabo by'obulamu obutaggwaawo ku lunaku luli Mukama Katonda waffe bwe tuzibula amaaso gaffe ag'omwoyo ne tukulabira ddala ddala n'amaaso ag'omubiri mu linnya lya Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.